Kalisoliso wa government beti olivu na misango kamya tulomwe awanja gide Banayuganda mu bitongole ebyenja ulo okumukwasiza ako mu buweereza bwe buno okulwanyisa obukenu zino obuli yake Uganda esobola okufuna enkulaakulana ey'omugundu. Beti olivu na misango kamya tulomwe mkuogera kone banna maulilo oluva nyumalo kweta pa mkusinza. Okwategekeddwa mu makaga saba labilizo wekanisa ya Uganda na Mirembe mu Kampala. Ya gambi enti ovuna njizibu obujja bwe yagenze mbole keddo kumulema. Singaba na Uganda mbitongole bitali bimute pa mkwasizeko. Beti olivu na misango kamya tulomwe agase konti achizude ngenguzi nobuli yake. Tebuli mu bitongole bya government byokka wabula ne mu kampu ni naba antuba abuli jomu ze guno nabogu abambala. Omubaka wa government atula mu district ye Butambala Lubwama Sulaimani Bucha alangiridde ebikwekweto ku bavubuka mu ggombola ye Budde abasusse okunywa enjaga ne beenyigira mu bumenyi bw'amateeka. Omusasi waffe Patrick Serugo yalina ebikira ku bino. Kino kiddiridde abatuuze mu byalo by'eggombola ye Budde mu Butambala okwekubira endulu eri RDC Lubwama Sulaimani Bucha nti tebakyebaka kutulo olw'ebibinja by'abavubuka abasusse okutigomya ebyalo nga babba buli kye bakwatako. Kino kyawaliriza RDC Lubwama Sulaimani Bucha okutuuza olukiiko ku kisaawe ky'emakulu ng'obudde okwongera okuwuliriza okwemulugunya kw'abatuuze. Kibamutegeereza nti avuuka mu byalo by'eggombolola ye Budde naddala emakulu ngo Gwatiro, Kyabadaaza n'ebitundu ebirala. Emisana babeera mu kuzannya matatu, ludo ne puulu n'okunywa enjaga olw'ekiro ne beenyigira mu bumenyi bw'amateeka nga waliwo n'abavubuka babiri bye bakutte nga babba entangawuuzi ne babatematema. Oluvannyuma lw'ensinkano eyo RDC Lubwama Bucha alangiridde kati ebikwekweto bigenda kutandika nga tebigenda kutaliza n'abo abatagondera kiragiro kya kafyu. Okusooka tuvumirira ekikolwa eky'okutwalira amateeka mu ngalo nga abatuuze b'emakulu nga bakubye abavubuka abadde babba entangawuuzi era nga tukasaba ensonga zonna babeere nga baziyisa mu mateeka. N'ekyokubiri tulabula abavubuka mu bitundu ebyo abeegumbulidde omuze gw'okunywa enjaga, okukeera okukuba matatu ne ludo ate wamu n'obutagoberera biragiro bya kafyu balwawo okubeera nsova mu tawuni zaabwe era nga okuvannyuma n'okubasinkana tugenda kutandika okubeera nti tukola ebikwekweto eby'enjawulo mu bitundu ebyo. Ku SBS nze Patrick Serugo. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka owessaza Buddu Pookino no Jude Muleke yennyamidde olw'obulwadde obwa kkookolo bw'agambye nti kyali kizibu kinene nnyo mu Uganda ne yeebaza abalotalo lwa kaweefube gwe baliko okulwanyisa obulwadde buno. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebisingawo. Bino Pookino Jude Muleke abyogeredde ku Sports Club mu kibuga Masaka gy'abadde agenze okusimbula bannarotale n'abalala ababeegasseeko mu misinde egitumiddwa Rotary Cancer Run okudduukirira okuzimba woodi omunajjanjabirwa abalwadde ba kkookolo ku ddwaliro ensambya. N'agamba nti kizibu okubala amaka abiri n'otasangamu mulwadde wa kkookolo. Kkookolo bulwadde obwegiriisiza mu nsi Uganda. Awo nno njagala okwebaza abalotale awamu n'ebitongole ebyenjawulo omuli Central Bank n'ebitongole ebirala mwenna abeegasse tusobole okusonda ssente nga tuyita mu kudduka kuno tuzimbe woodi ey'abalwadde abakookolo. Nkoowoola bannayuganda mwenna mujje twegatte ku mulamwa guno tulwanyise obulwadde buno. President wa Rotary Club ye Masaka Rotarian Martin Kigozi naye yeebazizza nnyo bannamukago mu kaweefube wa Rotary okulwanyisa obulwadde bwa kkookolo. Cancer Run eno edition ya mirundi 10 okuva 2012 nga tudduka. Tudduka okola nti nno tugoba kansa mu Uganda nga tuzimba wadi ya kansa ne banks za ez'ekyuma kya kansa nga kyatwakikwepinga. Klabu yaffe eno olwa mulundi guno
tudukiride ane kitse 12 obaze mzemio ni 5 iranga tuwaga wanafe wanafuna mu region yenu bamanyi lottery mutima ebane mutima ogwaba ogumugabi no mutima omuyambi emisinde gino jagidwa Central Bank Parliament ya Uganda CBS FM Mamedi Court mpozi wanafa basagike ni wanafa balabo nabonna Tom Sange Kayinja kura CBS Masaka City. Mu mawulire agebye mizanyo omuzanyi w'omupiira nakinku mu nsi yonna omu agenti na Andres Lionel Messi alabiseeko mu kisaawe omulundi gw'ogusookedde ddala ng'asambira kiraabu eya Paris Saint-Germain the Red and Blues kiraabu y'omupiira gye yagenzeemu ng'ava mu kiraabu ya Barcelona Azulgranas eya Spain. Andres Lionel Messi ow'emyaka 38 alabikidde mu mupiira kiraabu ya PSG gw'ezanye ne Stade de Reims the Red and White Sea mu ligi ya Bufalansa enkulu PSG gwe wangudde ku golo 2 kunganga nga zitebeddwa Kylian Mbappe. Ono omukulu Andres Messi ayingidde mu kisaawe nga ayingidde nga kiyambi mu dakiika y'enkaaga mu omukaaga ng'adda mu bigere bya munywanyi we Neymar era ng'abadde ayambadde omujoozi namba 3 omujoozi gwe yatandikiramu nga ava ayingira kiraabu enkulu eya Barcelona okuva mu luse lw'abatiini era ng'enduulu esa abawagizi ba kiraabu ya PSG mwabadde nga yeesogga ekisaawe. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Ekibiina ky'amawanga amagatte kirumiriza gavumenti ya North Korea ekulemberwa omusajja n'antabwekebera President Kim Jong-un teyadda mudde okuweesa amaanyi aga nukuliya n'ekigendererwa eky'okukola ebyokulwanyisa zisabyalo. Ekitongole ky'ekibiina ky'amawanga amagatte ekirondoola ebya nukuliya ekya International Atomic Energy Agency mu alipoota yakyo ey'enjawulo kikirambise nti kikizudde nga mu kitundu ekya Yongbyon ng'ekkolero lya North Korea eririyo yadda mudde okukola plutonium akozesebwa mu kuweesa ebyokulwanyisa zisabusolo. Alipoota eraze nti ekkolero lino libadde likola okuviira ddala mu mwezi ogwiso ogw'omusanvu ng'ekitongole ekya International Atomic Energy Agency kigamba nti bino byonna kizze kibirengera n'ebitangaza byakyo mwewanika mu bbanga akageri gavumenti ya North Korea gye yabikisibira ku nnyindo n'ekifuumula mu 2009. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti China y'ensi esinga endala zonna mu ssengendo sensi okuvaamu seminti omungi ng'evaamu metric tani za seminti obukadde 2,600 buli mwaka. Buyindi yakubiri ne metric tani za seminti obukadde 1,320 omwaka. Amerika yakusatu ne metric tani za seminti obukadde 85 songa Vietnam yakona ne metric tani za seminti obukadde 83 buli mwaka. Butuluchi ya kutane vamu metric tani za sementi obukadde 8 buli mwaka. Indonesia ya mukaga, Saudi Arabia eri mu kifo kya 7 ate Brazil ye y'omunana mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwegatyo bwegagenze tova ku mukutu kya Basa.